tuwasewo wano nafe tuwafunye obwetu waze nituli kupo dika tusobola okwogera nafe for the sake of the sector. So tuwe tuwa niliza mwebale kujia kukungu bagira wamu nafe. On behalf of the Ghana Musicians Association, abayimbi abali wano mwebale kujia buluwe tuba itanga ne mujia tuberenga omu bulungi ne mububi. Banabia mfuzi abali wano Lord Mayor nini chivuga menta wange nange ninga munabia mfuzi kwa muna eba tukupa fenati ya gas. Mulwana we yali ngeringa nange ndi eno so struggle twagiri mu fenna nange ni mwia mfuzi kuba njagala nye chintu chema njagala chiberewo abakungu bazi mwena nze chensaba chidi chimu tuongere kubeera obumu ate nsaba egwanga lyonna bannabya bufuzi ba nakateba tulemenga kuŋŋaana mu nnaku yokka tubeerengawo mu ssanyu tusobole okutwala ensi yaffe maaso. Mwannyinaze Adam Mulwana y'omu ku baadde bakuta omumuli when it comes to artists, abayimbi ekintu ekiriwo buli kaseera bwe tuba tuwogera tugamba government, besides government, other organizations, mukozesa abayimbi okwogera ki kye mwagala twogere. Because when it comes to communication, abantu okuwandiika, ebitabo biba bingi nnyo okusoma naye muntu bw'awulira oluyimba. Omusajja yayimba toka kwa balabala, fenna ne tutegera kyayogera. Yalinga anthem, naye nga tutegedde mulimu obubaka bungi. So nsaba bannabyabufuzi mu biti byammwe byonna mwongere okukozesa abayimbi okutuusa obubaka byonna gye mwagala okubutuusa. Balina amagezi era bamanyi kye baagala ate bamanyi ekigenda mu maaso. So in case of any information, honorable mwenna mwenna, tubasaba mukozese abayimbi okutuusa obubaka. Tusaba Mulwana kyakoze kyeyongerere ddala mu maaso tusobole okubeeranga n'abayimbi n'abannakateeba abafiumwe bali mu advocacy for anything when it comes to causes ez'eggwanga. Sijja kwogera bingi wabula nnyongera okubaaniriza. Tugenda kusula wano olwaleero abayina ke batoddemu ebali nnyo mwebalire ddala naye nga weetuli paka ku makya nsooka okwebaza bwe mpitanga mulamu wange mukyala webale kuuma mwannyinaze. You're such a strong woman, may God bless you. Famili yonna tubasaba Mukama abagumye. Wetuli wano Mulwana he's a good person abadde munene raba ebikonge byasitudde emisana lino at this time he has been a very important person era tajja ku bannange sisobola kwogera mmaaso kwogera ng'omukulu atuuse nsaba omanyizi okwaniriza mutongole mu kifo kino ekya Uganda National Culture Center. Tukwaniriza Dr. Sina bindi byakwogera wabula webale kwagala Mulwana ate webale kwagala creative sector nsaba nzeo kwaniriza mutongole webale nnyo webalire ddala. Mukasera kano.